okwekuumira ku mutindo n'okutambula n'omulembe kintu kikulu nnyo mu bulamu bwaffe, era nga singa omuntu alema okutambula n'omulembe olwo aba asigalidde mabega. Wabula bwe kituuka ku bakyala, olwo ne bujabagira anti baagala nnyo okulabika obulungi mu bintu eby'enjawulo. Mu bino mwe muli n'engatto, nga zino zirimu ebika wabula ng'abasinga bettanira nnyo engatto z'obukondo. Abakugu bagamba nti engatto za kakondo nnungi era zirabisa bulungi oyo aba azambadde, kyokka za bulabe okusinziira ku buwanvu bwazo. Akakondo akasusa inchi essatu akoko ka bulabe. Kisooka, akakondo ako bw'okambala oba tuli stable, ky'osooka okukola oleetera obukongovule bwo obuzibu. Jointi zakkiri zonna oba oziyisa bubi, obukongovule, amaviivi ne muhimu. Nti bw'onaakula ojja kufuna shuwa diru kye tuyita arthritis. Amaviivi g'obukongovule bwo bugenda kukola ki? Kuzimba bulwale. Abakyala bangi besanze nga bafunye ennyama ekaluba naddala ku bugere bwabwe, kiyite cons, na kino kiva ku ngeri engatto zino gye zifunzaamu obugere ng'omuntu azambadde. Ng'oggyeko obugere, enkondera za bulabe naddala ku binywa by'amagumba ssaako n'ebirala bingi. Obukondo buno bwonna bwe tusinga okulaba bubeera shaped maaso, bubanga bunyiga obugere. Bubeera mu bukondo bwo okumala ebbanga, ojja kutandika okufuna kye tuyita ingrown toenails. Nti ennyama ey'olwala luno babeera baginyize kuba obugere bwonna babeera bakoze ki? Babunyize bwe bati. So ogenda okwekanga nga ennyama eno baginyize ng'olwala lutandise okukula nga lugenda luyingira mu ki? Mu nnyama. Kyakusatu, ojja kufuna kooni wansi eno ku hiiro. Ogenda okulaba nga ennyama eno etandika okukola ki? Okukaluba, ng'etandika n'okukuluma. Lwaki? Nti pressure yonna oba ogitadde ku ki? Ku hiiro eyo. Eba tegenzeeko mu maaso. Kyakuna, olw'okuba nti bw'oyambala akakondo naddala obuwanvu, ekiwato kisindika mu maaso, omugongo n'obeera nga gusindisa emabega. Eyo si enomo posture y'omubiri. Era nazi kuno tulaba nnyo abaana ab'obuwala bangi nga bajja mu ddwaliro bagamba omugongo gunuma, omugongo gukola ki? Guva ku ki? Ku bukondo. Kirala nti era bwe twambala obukondo buno, olw'okuba nti obeera onyize nnyo ebigere ate nga obitaddeko pressure nnyingi, emisuwa gy'amagulu n'ebigere era gitera nnyo okufuna obuzibu. Be bantu b'ofusinga b'otaba osanga bajja emisuwa gyazimbye, ebigere bizimba. Buva kuki? Ku bukondo. Bangi ku bantu bawanuza nti engatto z'obukondo ziviirako abakyala okuvaamu embuto, wabula kino omusawo akyogerako bw'ati. Kwambala obukondo tekijjaamu lubuto. Okwambala obukondo tekikweka na baana, tekikuleeta nti tojja kuzaala. Wabula okwambala obukondo kikwongeza emikisa egy'okuvaamu olubuto otya nti ogenda kugwa ekigo. Yeyo risiki yokka eriwo. Wadde nga twagala okutambula n'omulembe awamu n'okulabika obulungi, kyokka abakugu bagamba nti enkondo yonna singa esusa inchi ssatu olwo eba efuuse ya bulabe eri obulamu bw'oyo aba ajambadde, era nga wabudde bw'ati ku ngatto ezirina okwambalwa. Akakondo akasusa inchi ssatu komanya nti tobeera stable, omubiri oguteekako strain y'amaanyi. Therefore, lwaki tugenda kakonda akanguwa? Weegi bw'ogyambala ogiraba nti weetebera evenly distributed. Abalala ne bambala obukondo nga bunene nga si bwe butono obusumaali. Obukondo bwo bunene buyamba nti bw'oba otambula ekigere kino kirina engeri gye kirina okutambulamu, nti bwe nninnya wansi nina kukiyimusa ntya bwe nti. Okitegedde? Weight yonna etuukira ku ki? Ku kisinziiro. Ekimu ne flat. Flat zo sijja kuzoogera ku bobera nga ali ku bigere. Ebikondo bino batandise okukola ebirala kati ebiyamba birina ekigundi maaso ekinene. Kuyambako ku distributinga weight eno ebere nga ne ku bugere buno obutono, naye ekola ki? Etuukayo. Buli lukya ensi eyongera okuyiiya ebipya era nga byonna tubyagala okusobola okutambula n'omulembe. Wabula kyandibadde kirungi mu buli kye tusalawo
nitusoka nitulowoza kubulamu bwaffe. Farida Nakaiza, BBS Terefaina, asikobulamu.